At first, we hit your gadgets with our state-of-the-art digitalized mobile studio with the debate on the road behind the wheels. Later, we launched our magnificent studios located on Plot 1A, Sawagude Close, Lukulinanganda, Machindye, Kampala, where we bring to you our must-watch shows like The Mighty Drive, Monday to Friday, 8 a.m., Hotline, Mondays, 7 p.m. As for legal matters, Twins at Bar, Tuesdays, 11 a.m., Wednesdays, 6 p.m. is Afro-Caribbean Link, where we connect Africa with the Caribbean. Voltage on Thursdays, 7 p.m., featuring a youthful panel. Interface with Dr. Kiza Besije every Friday, 12 p.m. with his call to action against injustices. Snap Talk, Saturdays, 6 p.m. with the trio. A must-watch, The Political Dice, Sundays, 8 p.m. with the duo that never stammers, and so much more. Watch us live on all our social media platforms. We are The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. The Alternative Digitalk. Real issues, real talk. Hello, beautiful people. Welcome to Naptalk with the girl Teddy and the two beautiful princesses. It's Saturday again, and we are very, very, very excited to be here. Nerelera tuguse with a topical discussion that is related to relationships, but this time around to go for them a little bit serious. Here we are looking at usually what do you look at? You know, you have dated, you're there dating, or you're sleeping and then you just wake up one day and you're like, you know what? Wano went to say, I need to settle down and get ready for marriage. What do you usually consider? Like, what do you look at? And even when you're choosing like your partner, like to say that, you know what, I would want to settle down with this particular person. What do you usually put into consideration? Mujje tunyumyemu abakachiyingiro izo kwanga munayo wakasettlinga mujje muyambe fa abamu tuyigire from you. Oyinza kwanga you're in that particular process right now. Oyinza kwanga you're newly wedded. Come and share with us so that we know what should we always consider when it comes to settling for marriage. Without wasting any time, let me welcome the princesses Babuzek, and then we dive into the topical discussion. Do not forget to leave a comment. You can even go ahead and use a hashtag of whichever thing you want that is trending that you want us to talk about. Yeah? Anyway, we are still in the 16 days of activism. Nezo kanzileke mumbeja abazogerako. Mumbeja Farida bikobere. Buza kwatula nako lwaleero. Abali mu kutula bambalamusizaako nsuubira nti muli bulungi. Snaptalk tuba tugguse essaawa zibeera 12. Tuba tuzze wano kubanga twebuulirira because ennaku zino tetulina bantu bakulu basobola kututuuza kutubuulirira. Ffe tusalawo atujja kubanga tuteekayo essaawa yaffe buli omu abuulirire munne in a positive way tusobole okubanga ate tuyambagana. Marriages are failing ennaku zino okusingira ddala ebintu ebimu nga wali wakubiconsideringa before you entered marriage naye nga wabibuusa amaaso. Abamu red flags mwazifuula your favorite colors. Temuziraba muzaagala bwaga. So I hear your favorite colors. Temuzira mwe muwozamba na red is my favorite color. So temuziraba. So kakati ffe ne tugamba every Saturday saa 12 paka kwemu tujja kubanga tutuula nga twogeramuko nga tupikinga from experiences ez'abantu abalala baba bakiyiseemuko n'abo abakiyingira n'abasuubira okukiyingira ati tutereeze community yaffe oba eggwanga lyaffe mwe tuba tutambulira. 16 days of activism zikyatambulira ddala era ndowooza tubulako ennaku nga 3 okuziggusa naye okozeewo kigwe nga gwe in your capacity okulaba nga ate nawe obeerako nekyogatta ku nsi yo okubanga to ending a violence against women. Ennaku zino there is violence against men. Men are being violated in their homes. They're being maltreated. Babakuba. So bannaye tubakubiriza abaami obanga waliyo mukyala akuyisa obubi akufuntula akuba emiggo ennyumba yiye akugalira wabweru speak up. Okay. Kubanga tetwagala ofiirwe bulamu. You can actually go to police lopa. Banayo kulopa tekitegeeza mbu toli musajja enough. Actually if you want your life learn to running to authorities ezisobola okubanga ate zibayambako abakyala. Let us always speak.
tunoonye abantu abasobola okutuyamba tulaninge tu authorities eziba zituliraanye sobola okulaba nga ate we end gender based violence. Okay, thank you so much, Princess of Bunyoro. Yes, to working hand in hand to okulaba nga to ending gender based violence. I'm personally advocating for online to stop of online gender based violence in these 16 days of activism in Nasala Ningamba kampambane. Let me do this. Let me do online gender-based violence, because violence is shifting from the physical to the online. You guys are being savage. You guys are being so unkind to one another, which is not really, really cool. And like Mombeja has said, men are being attacked, and you guys term them to be like, no, please, if you are attacked a man, go ahead, go and report. Anyway, let me also welcome the Princess of Buganda, Ababuzeka, then what she's doing in these 16 days of activism. Hello, beautiful people. Banizanyo nakora lero nakora mukaga. Nse mumbajalu wededidi ne namba nizanyo ku Snapchat yo nako oralero. The 16 days of activism, I would say okubeera ku panino ne shows endala zembadde nkola olyawo yebadde engeri emu nange gye nsobola okwongerayo eddoboozi because obutabanguko mu maka tebukyataliza myaka tebukyataliza kikula kyo oba oli mwami oba oli mukyala munange buli omu akufeesinga in one or the other. Obumu buyinza okuba tebuli physical but emotionally oyimiridde otya, are you emotionally stable? Omwami ono akutocharinga emotionally ebyo byonna tubadde nga tubyogerako, so ennaku zino wezigenda okuba nga ziggwerako kansuubire message etuuse. Ate era mu biro bino nga technology asuumuseemu, let's utilize emikutu gino gye mugatta bantu. Osobola okwongerayo eddoboozi, osobola oteekayo ka post, but also bw'oba nga otegeddeko osobola okusharingako ne munno. I was in a group where we tried to having those discussions. Era nga abantu abamu bagamba nti munange marriage is a bed of roses depending ani gw'oli naye. Era akuyisa atya, era mutambula mutya. Nze yebadde ensonga enkulu nti obufumbo bulungi newankubadde nti abamu bagamba bubi, abamu batyayo, abamu batiisa abalala, naye bulungi nnyo for as long as olina omuntu oyo akukwata aba akuyisa ng'omuntu ow'omugaso. So munaku nga zino naffe tukozese platforms zino tunoonya okumanya, genda osomeko about gender based violence. Obutabanguko buno mu maka biki ebituukawo, olabira ku ki nti naawe olabika olinga ali mu mbeera eyo, kijja kuyamba omanye nti munnange nnyinza okuba bino mbiyita bya bulijjo naye ng'ate kuno okunyigirizibwa kwe neetaaga okuba nga nsitukiramu okwongerayo eddoboozi lyange. Okay. Yeah. Thank you so much, Princess of Buganda. And yes, now the princesses Wagambi Nange Wamu, yes, for us we have done our part, even God knows. So please, you people that are there, please do your part. Use your social medias rightly. Instead of attacking someone, at least work on the cause of gender-based violence. I remember seeing a story and someone had said, when someone is saying their husband attacked them with acid, like, why would you do that? And then Namara Naduka. And then femicide is becoming the order of that day. Women are being killed like by their partners and all that. Please use your social media to make your society better. So I told and actually for us, I think one day people will say, I stamped up, they would do this and this. Even God knows we are accountable to something. Please make yourself important in your society. Let's dive into our topical discussion of the day. Today we are looking at the preparations when you're heading to that serious. Usually girls when we are 25, I don't know, for me I became serious a little bit earlier when I was 23. It's when I felt like I was really ready for marriage, so I started to look at, okay, I was serious, but then but yes, for me I was ready for marriage at the age of Farida is looking at me. But now I look at me like that. At the age of 23. Farida, yes, I was serious. Look, I know a lot of things. But I am not arguing. Yes, but I remember saying how I was serious to get married at the age of 23. However, of course, serious saying, but I don't think I was really ready of what they say. Marriage is full of ups and downs. You can make it. I've always fancied marriage. I've always wanted to be married and all that. So I think nalaba 23 natural. I think nothing in a malok it should be marriage. But at Ramala when Nakula Nengamba in H2 Nali still ready at 23 at Denali ne panka. Nenda Banga, I needed more time to study. But right now, yes.
So guys, tell us, what do you think someone should consider when that time comes and you're preparing yourself, you know, to settle in for marriage? Ntikati, from today now, Kera Teddy Tenjo, Farida Bikobere, Lilian Duende, I have made a decision, over whoever you are, I have made a decision that today, this time around, I feel like I am ready for marriage. I should settle down for marriage. But then, what do I expect? What should I expect? What should I give in? All that. And then do not forget to use the topic, the comment section. What for you consider? Because jukira mtu yigawamu. Anyway, awo nyine njagalo tandikira. Mumbeja we Buganda. For you, Gwengagwe. Anyway, have you settled down yet? No. Sorry to lie. Njali mukatale. No nya. Sisteske wangabi. Ndio lugambo lwachi. Anyway, yes, so chano yava kusheno. Baso so mumeja oko chano ya, but what do you think you will put into consideration when that time comes? You know, marriage is an institution of its own. I was hearing a certain pastor agamba nti ebizibu ebirumba abali single byawukanya ebirumba abali mbufumbo. Ebirumba abali ena abali mu courtship byawukana n'ebirumba ate era abali mu bufumbo bwennyini obugumidde. So marriage kyekimu ku bintu oba oli awo abantu abasinga bye tufansinga oba bye twegomba. Naye gwe nga gwe, before you settle down, it has to start with you. How are you, like, going up with the emotional bit of you? Is it ready to settle down? Or are you just excited? Usually, when I get to hear someone saying, I want to settle, I want to get married, I want to do this, you're like, are you ready to are you sure you're ready for this? Because we've had incidents where someone is ready, natokanga nate mukolo kunatero tuka, nagabandi mukola nsobi. Hanimpuliranga obata sikyekakasa kyengendamu naye gwe nga gwe omutima gwo n'obwongo bwo, how ready are you and how have you prepared yourself? Because fenga fe twekolamu omulimu n'ogamba akankole bwenti ne bwenti kambeko ne goals kanjigwe how to be a woman okwefaako nze ng'omukyala, but then you're going to meet this other person bwe baakuliza gye baakuliza bye baamukulizaamu byali byanjawulo bye baamuyigiriza byali byanjawulo byawukana ku bibyo. So gwe nga gwe olina okweteeka mu kiri, what kind of man do I want and what kind of marriage do I want, what kind of partner like do I also want? Those are the qualities zoba nazo noga okay, nina qualities A, B, C, D. Era bw'oba osanze omuntu ono mu qualities ezo azitowacenkana kyatuuka 5 ku buli 100. Nti gana 5 agasembayo tujja gagattirizaako okujjuuliriza 10 kiri kyenkola ki kyempulira kye nneetaaga mu muntu. Naye nga nze nganze omuntu bwe mba sinneekolamu mulimu njagala kubeera mu bufumbo kikaaki. Do I want to be a housewife oba njagala kusigala nga ndi mukyala akola newankubadde ndi mufumbo? Ebyo no biteeka into consideration before settling down. Era obiwandiika ne wansi onogamba kyali badde kirungi nnyo bwe mba nga ngenze mu bufumbo kino nakiro nenkikola bwenti ne bwenti. Nti nze nina emize oba gye nnina nze nga omwana obuwala oba ndi singo bwenti ne bwenti. Am I ready to let those mize one aside so that when I settle nkyuka nenfuuka omukyala? Nti wadde olina omuze gwakuba bbaala, olina omuze gweoyagala kubeera mu kutamiirukuka oba ennyambala yo si nnungi oba teweesa kitiibwa ate ng'omwami gw'ogenda ofumbirwa like ali different n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Ebyo byonna byonna olina okubyegamba. Am I ready to give birth at this time? Because we tufumbirwa ffenna tuba oluusi oyinza okufumbirwa omwami n'agamba tusooke tumaleyo omwaka nga tetunnazaala. Oba oli agambe nze olumaliriza bwe tuti nti tumaliriza emikolo tusetolinze in njagala awo wennyini bwe ofunira olubuto. Ebyo byonna oli redde okubigumiikiriza. Ye abaffe obutabanguko bwe bubabuze oli redde okubihandolinga, oli redde okusigalayo. Nti eno kitabuse mu kiyungu kitabuse sayidi eno oli redde okusigalamu mu oba obufumbo. Those are some of the things byolina okwejjuukiriza. Lumu I think I told you Teddy oba ne Farida ndoza najinyumyako emboozi eyo nti tulina gye twava nga tukooye nga buli omu akooyenze nga njagala bwagazi kwebaka. Unfortunately my mom had to go to the kitchen to start preparing supper. Munyingiddewo saawezi
mwene njala ebaluma naye mwene mukooye so oluvannyuma nnyo natulansina nga obasinga amadde nze n'alifumbye ye mwayita tewali kateeka awe mwana gwe Farida kati olaba nze kyange kyangu nnyo nja kujja n'obummonde bwange mbulye naye kati jjukira bali bantu bakulu tajja kwagala bintu bya chips era yagambirawo bulungi nitsoke nze ngenda kufumba n'afumba singa nalinze n'ali bifumbye omuntu woba omumanyi nalinko ekyo kituufu ekyo kikulu nnyo so nendabira ddala nga nyinza okuba kale oba sinnatuuka oba ntuuse naye nendabanga ebimu biri minor osobola okumala gagenda nabyo but when it comes to the partner ye nga ye omuntu ono gweyagala okusetolinga down naye ayimiridde atya nze nga wali bwenkugambye nti nyina ebintu byenjagala oba byenfansinga nengamba okay njagala omuntu ng'ayimiridde bwati abcd ono gwenfunya ali bwati ne bwati before we settle down twetaaga okwogera ku nsonga y'ebyenfuna eyo ensonga nkulu nnyo mu relationship because there are people who want to get into marriage naye nga nekye bagettingamu into marriage tebakimanyi what is marriage nti yaffe yababiri ekolebwa abantu babiri tekolebwa muntu omu olina roles zo zolina okukola olina percentage ejo olina oteekamu mu relationship eno are you willing to give that ebyenfuna byaffe biyimiridde bitya nga gwe omwami gwe mutwe omukulu wano oyimiridde otya bwe kituuka kukulabirira amaka oyimiridde otya bwe kituuka kukutekinga on responsibilities oba obuvunaanyizibwa bwo katugeze waliwo abaana abazaaliddwa oba katugeze tugenda kutambula bwe tuti ne bwe tuti because ffe ng'abakyalo ojja kuzibiikiriza omwami wo ojja mu shielding eri mu famire yo naye ate bwe munaava ku kiri ekya famire mujja facing a reality ng'ebintu bino temwabyogerako omwami alina discipline yesevinga ye abaffe ku nsonga y'ebyenfuna mugenda kutambula mutya mugenda kubeera na joint accounts agenda kubeera na account enaawo obeere nayo ye abaffe mugenda kitambuza mutya ensonga y'ebyenfuna nkulu nnyo okuteeka into consideration before settling down omanye tugenda kutambula tutya nti tuli mu buzibu bwe tuti ne bwe tuti ye abaffe bwe tukera ku makyanganza omulimu gwange guweddewo tunaasigala tutambula ffenna oba gwe oyagala otambule bw'omu n'ono atambule bw'omu so ensonga y'ebyenfuna nkulu nnyo okugidiscussingako ne bw'abeera patinawo omubuuze ku nsonga ya finances because there are men who don't want to open up ng'agamba ebyenfuna byange naye ate tugenda fuuka babiri bwe tunaava mu babiri tufuuka abasatu abana abataano tugenda tambula tutya olugendo luno ensonga endala ya conflict resolution mumalawo muti obumulumulu bwammwe wano mu period eno ey'okwedatinga eno eyali yambyeko nnyo abantu okuzibuka amaaso okumanya ndiringa na muntu kikaaki era ndeetinga muntu kikaaki ye abafe ayimiridde atya mu byempisa ze awa abantu ekitiibwa ayogera bulungi oba kale muntu bwe tutuuka okumala ensonga muntu mulwanyi olaba ntamu nga tajja kulinda kuusooke wennyonnyole kasooka kuba bikonde bw'amala obikuba n'olyoka omaliriza ntandika okunyonnyolamu nti olaba onkubye naye ekibaddewo kibaddewo ekirembwe ekitolo kado kitegedde butegeezi n'amala ate neyeetonda onaasobola omugumiikiriza ebyo byonna olina obiteeka into consideration before you settle down nti bwe tuba tufunye obutakkaanya wano tubadde tukyadeetinga naye nga buli bwanyiga ayinza okunangira ebyewa n'ebyewa akujjukiza abeewamwe be yali ayambye bonna maama bwe yalwala luli sinze namuwa sente lwaki omumanyiira ye lwaki ompisa bwoti ne bwoti ebyo byonna asobola okubigumiikiriza nga mutambudde emyaka egiri bwe giti ne bwe giti bw'abanga omuntu oyo akudisrespectinga ne bwe mubeera mu bantu onaasobola okubigumiikiriza because if you don't put those things at the back of your mind ojja tuukayo ogambe nabika nomunange oba nakola nsobi kale oba saamanya bumanya oba saategeera oba patinawa oba nze yali abulamu naye ebintu ebyo bijja tuukawo ogambe nabiraba nga tukyali wali eri mu mbeera enyo ey'okwenyumirwamu nesibibwa nnyumatu naye nga this is reality because ffenna tukuzibwa abantu banjawulo background zanjawulo yakuzibwa eno nange nakulira eno kwegamba ne tuba nga twesinkanya obukulu mukwesinkana obukulu twagala tusetolinge tufuuke famire naye mulimu emize egitanyuma kugenda najjo ng'omuntu ono ayina gireka ku mulyango nga temunnakeera kumakya kugamba nti tuyingidde obufumbo kaakati bwe tukubyemu sitampu wepa ebintu ebimu byetaaga okusooka okuleka eno
nga tebina kusala luguudo kusala mulyango guno kuyingira mulyango guli kubanga bwe bisala okuyingira mulyango guli obufumbo bufa abaffe mwina goals eziri aligned like ebirooto byammwe bigenda kutambulira wamu oba gwona alina ebirooto birala naawe olina ebirooto birala weesange nti ekirooto kyo kyali kyakubeera na mukyala ajja okubeera waka akuza abaana naye ng'ate omwami nga kyekirooto kye gwe omukyala ekirooto kyo kiri nti njagala kubeera business woman tutandike bizinesi oba tutandike okukolera awamu ffenna oba tutandike kampani eyaffe naye ate nga munnange omwami ali mu kintu kirala nnyo goals zammwe zaalayininga zitambulira wamu nti bwe tuba nga ffenna tutadde ebirooto byaffe ku mmeeza tutambula tulaga mu direction y'emu naye ate bwe kijja nti ono akwata eno n'ono n'akwata eno then awo kigenda kufuuka kizibu mugenda tuuka mufune obutakkaanya because ono alina kyeyayagala okukola ate gwe ky'otaayagala naye ng'ebintu bino byetaaga kwogerwako before marriage. Questions ezo ozibuuza wano nga temunnaseetula bigere temunnaba kutambula nti munnange gwe ebirooto by'olota kubeera ki because kati tugenda tutandise babiri tugenda fuuka abasatu abana abataano omukaaga n'okusukkawo naye ate bwe kinaaba kizze bwe kityo onaabeerawo onantegeera yo otegeera nze kyenkola otegeera ebirooto byange ye abaffe obiconsideringa nti nabyo biri valid nti nange nyinako kyenjagala okubeera the men who will be like it's okay gwe tewetaaga kukola nja kulabirira naye ng'ate gwe wali olina ebirooto byo oyagala obeeko wootuuka oteekemu ogambe nti okay ngeze mu conference bwenti ne bwenti omwami aga ebyo tebijja kukola nsagala mukazi agenda mubye eyo bakwanirayo nnyo abakazi eyo because nawe olina w'oyagala obeera olina value gy'oyagala weeteekeko because muzadde we yagenda okuweerera ng'akimanyi tamunange omwana wange ono ajja kuvaamu abe ng'ayambako ne ku banne oba naye aveemu omuntu w'obuvunaanyizibwa naye gwe ate munaye wafumbirwa omwami atabikkiriza awo omanyira nti munnange watomera so ebintu bino we mutabyogera wano ku ntandikwa mugenda tuuka eri abantu beekyuse abantu omuntu yeekyange nti bwe tuba tufumbire because bwotubeera babiri ojja kusuubira naye waliwo okuzaala watya ng'omukufu tasobola kuzaala kigenda kubeera kitya oba ate omukufu afuna chronic disease etagenda kuwona nga yeetaaga kumubeererawo wali eri onaasobola okubeerawo tujja kukkiriziganya omuntu agenda azaale bannaye so kati okirabye Farida nti oli ayinza okugamba it's okay kamuleka agenda azaale ebbali oba ebweru naye ate omulalaga simukkiriza kugenda. Okay, yo matofudde selfish. Okay. Thank you so much Lillian. Just kansuke nkomeka wenyini. Ogenze n'okoonako knowing what you will put up with nti we kino ekinabeerawo kinankolera like knowing what you really want when you get to marriage because oftentimes we want the ring but are you even ready? You're ready for marriage. Are you ready to give birth? Because bagamba fruits of marriage is giving birth. Naye amukumwe you can be ready ntinza omusajja najja kati antwala naye ng'ate owulira tonnatuuka kuzaala ogamba yadde omusajja antutte alina okuandastandinga nti nkuba ekibaala alina okuandastanda nti nkolayo bati newe bati so really are you ready for marriage? Are you ready to okubanga omuvudde wantu byonna mukooye and you are supposed to cook for this gentleman who has been at home all day yet literally he could cook for himself but he has waited for you to come back and cook for him. So I think for me in those things like okay, yes, you are settling down for marriage. You are ready for it. Are you ready for what comes out of there? Like, have you set your mind? Anyway, later on I'll be sharing an anonymous chat of someone. But just right now, let me cross over to Princess of Munyoro. Oh, Ogambe, you know your chat, you're sharing. Okay. We look forward to it. Manye bintu bya marriage. Manye buli relationship ebeera ne challenges zayo. Ezibeera totally different. Zoya nyinza okubeera mu relationship. Fenna tubeera mu mukwano. Naye ebizibu byange si bye bibyo. Nga fenne bitutawanya byawukanira ddala. Kakati ate bw'ojja gyendi ng'onsaba advice. Oyinza okubanga what I can put up with. Nga gwe tosobola kukigumiikiriza. Ng'ogamba osobola kigumiikiriza ekimwana gwe.
nga gwe tosobola kigumikiza. So nze normally ntera nnyo okwadvisinga abantu nti gw'owulira kimuli mu mutima. What do you want? Gwe ng'omuntu ky'owulira kikulu nnyo nekyeweetaaga. Kyova olaba saagala muntu kugenda njagala kufumbirwa mwana gwe olowooza ndaali tunuulidde ki musajja, olowooza tunuulidde ki. What can you put up with? What do you want in a man? Kyekigenda okukola obufumbo bwo. Kanze yenna akugamba nti tunuulira kino ate otuuka eri kigaane ojja kungamba naye kale nze nali sikifaanako. Naye Rita ye yaŋŋamba nti kola ki kitunuulire kubanga ffenna bye tunoonya mu baami oba mu marriage bibeera byanjawulo n'abaami bye banoonya mu bakyala nabyo byanjawulo byawukanira ddala. Ekisookera ddala nze njagala nnyo omuntu ali emotionally mature. Emotional maturity kikulu nnyo eri side yange. I don't know about others, but someone who is emotionally mature ajja kwanguyiza obulamu. Okusingako oli atannakula emotionally ayinza okuba 60 naye nga emotion ze zaalookingira wano ku 25. Kakati omuntu oyo amenya nnyo no ddala. So kyovola banze ngamba nnyo abantu emotional, because emotion is the driving everything. Kanga ne bonanyiga it is emotion is ezibadde triggered and then nonyiga. So nze omuntu atali emotionally mature bannaye nze oba obulamu oba obuliramu ddala kubanga emotional maturity ekola nnyo kinene nnyo mu conflict resolution. Olina okubanga oli emotional mature to handle conflicts in your home. Nti okay, I can consider this one is because she's a woman and we know women are wired emotionally. 99% we are emotions. Tulina emotions zaffe kuva ku mutwe paka wansi, ife emotions tutambula nazo. And most of us are very sensitive. Very sensitive. Oyinza okwogera akantu katono nnyo bwe kati ne katujjako. So obeera n'omusajja nga tali emotionally mature ogenda kunyiiga mukwano naye anyiige. Osirike naye asirike. Mubeere mu lusirike ewaka. Mubeera my friend was telling me nti olusirika olw'ewaka terulina going beyond 3 days. Nti kasita mugoyinga 3 days nga mukyasirise muleetawo ebintu ebirala ebitandiyingidde mu bufumbo bwammwe. Nti either omusajja ajja kwagala okubeera naawe intimately but muli mu lusirika. Ajja kunoonyaayo omuwala abadde nga amwekubako. So now they have a chance togenda mubeerako nnyo, togenda kumukubira kumubuuza oli ate muli mu lusirika why do you want to break? You cannot break the silence because oyagala ye yaba asooka okubuuza. So kati omuntu atali emotionally mature aba muzibu nnyo ddala okubeera naye mu bufumbo. Era bw'oba ano mu dating stage nga oyagala considering a marriage, you need to look at it. Are they emotionally mature? How do they handle issues and conflicts? Because omuntu atali emotionally mature mukwano ogenda kukaaba naye. Ajja kumenya kubanga ekizibu ensobi gyakoza jjajje kuteekako. Naawe gyokoze mukwano jjajje etondera naye gyakoze ogyetondere. You will take up responsibilities bw'omunenyaako agitwala nga attack. Nti you have attacked them. Ate abasajja tebaagala kubeera nti obeera oba attacking the whole time. Even when you are trying to express how you feel akifunamu bulala. So wakati abantu bwe bati bamenya. As for me, I would advise everyone okulaba nti partner wo gwoyagala okubeera naye they are emotionally mature. Wabeerawo mubeera mu relationship omuntu n'anyiiga and they cut communication because banyiize and they want you to be calling the whole time even when obuzibu nga tebwali bubwo. So omuntu atali emotionally mature amenya relationship ebeera one sided atama. So wakati ekirala you need to look at the shared values. What do you share in common? Because nakyo tekinyuma nnyo kubeera n'omuntu nga temuyinaawo kye mufaanaganya. You are totally different from your partner naye nga ate oyagala mbu mukole family nga temuyina kibakwataganya. What do you have in common? Nti bwe tutuula wali ne tugamba oyagala kino njagala kino oyagala kino nti can you cross ebintu nga 5 nga mwena mubyagala bwe mba temusobola crossinga yadde bisatu eyo relationship tegenda kukola because mwena mulina calling it a little different from the other. Nti okay oyagala kutunuulira mubuuze ayagala kubeera ki bye mwagala mu maaso awo oyagala baana bana ayagala omu kakati abasatu ogenda kubazaalawa
and you are considering to go in for that marriage. For a person who loves one kid, as in one, and they have been able to express it, akikugambiddewo temufaanaganyako yadde oyagala church wedding yayagala bintu birino mutayagala byakweraga and you are okay nja mmokyosa naye nga atandise akustatingidde ebintu bye byatayagala nawe biraba bulungi nnyo na era nga abikugamba tabyagala mustating ebintu 10 bye mufaanaganya nga biri 8 mwena mwawukana mufaanaganyamu kimu twagala obufumbo twagala okuzaala numbers zaawukana kakati obufumbo tebugenda kola you are going to get pregnant give birth to the kid they want one kakati before you know it you will be pregnant and I will ask you to abort or leave kakati because twagala nnyo obuzibu bw'abakazi bwe tuyina nti buli musajja gwolaba omulabamu abaana n'omulabamu embaga n'olaba ng'agaba enkoko ewammwe osoka nomutulira mu dakika nga 10 obuzibu y'enkoko gyagabe waka dakika nga 10 omwami nga kwa approaches omulaba ago n'omwambaze suuti ne kanzu n'omuteeka ko omukolo abamwerekedde n'omulaba nga gaba mukodomi nga musabayo asaba mukodomi saba pe mwannyoko kakati ebintu bwe tutuuka ku eyo level nti ebintu ebimu tubibuusa amaaso n'ogenda n'otomera naye abantu abamu babeera bakyogedde kati waliyo abaami akwa approachinga by the way one time I was given a ring on my birthday from a person I barely knew. And they proposed. Was it physical? Online? It was physical. Jesus Christ, I have just remembered. Again, I was young. I was even still at campus. I don't even know. Jesus Christ. So this man, abaami batu approachinga abamu kufa abaana abawala nga tekiri ready and we normally say as for me I want to settle down in 4 years. I don't want to lie imbuzi na ready okufumbirwa at 22. Who says? I have not explored life. I haven't lived. I always wanted to explore life. No responsibilities and how to handle them, pay my own bills and understand nti omuntu osobola okubeerawo n'okola ate omwezi ne gugwako nga toyina rent nga toyina osasula amazzi n'amasannyalaze ne rent ate olye. I wanted always to explore life so that ngenda okuyingira obufumbo ng'ebintu ebisinga nabiyitamu. So that man but fortunately it wasn't Ugandan though. So that is the story of another day. Okay. So in a story that was by the way. So I don't even know where that ring was because I didn't wear it, but I took it not to embarrass him and I kept it at home. That's good. But abantu abamu batustatingira ebintu bye baagala ne tubibuusa amaaso fe abakazi banayitwefuula bakatona nja mmukyusa biki we nabeera mu bulamu bwajja kukyuka mukwano waliyo abantu nja mmusabira ebizibu by'obiteese ebbali otandika okuba evivi ng'osabira omusajja kati gwani agenda ebizibu byani agenda olibisabira ddi because we are all sinners ebibyo olibisabira ddi bye weetaaga olibisaba ddi. So banaye abantu betusanze nga bakulu tubaleke ebintu ebimu tebakyuka naye bw'aba akuyambye n'akugamba nti nze kino ne bwe kiti saagala mukazi bw'ati ne bw'ati naye nga byayogera byonna byoli as in byonna bya statinga byoli neneebuuza wali ogenda okunkwana ebyo nga tewabiraba but aba akuyambyeko obutayongerayo nnyo relationship eno oba obutateeka nnyo ssuubi mu relationship omanya bumanya wabula ono simuyinaamu mulamwa kati ekintu ekirala communication. How do you communicate? Patanawo asobola okuba nga akuleka newe expressing and you feel hard nti okay mugambye kyempulira n'atakola judgment wabula n'antajajinga n'antegeera na understanding where I'm coming from because ebiseera ebisinga bapatana baffe tebatutegeera. The moment you want to express yourself bakulabanga gwayomba kati ate wosanga ng'oyogera nnyo kumukumu ne bw'oba oyogera bintu biri positive yakulabanga omwataakinga ayomba so kati patana wa asobola okutegeera n'amanya nti that is your talking style wabula you are not complaining naye oyogera ku kikulumye oba ekikunyiizizza nti communication style yamwe eyina okubanga etegeerekeka bulungi nnyo omuntu gw'oyagala ayina okutegeera in all ways nti ono bw'ati bw'ali but bw'aba ali bw'atyo tekitegeeza nti ayomba because abamu mu relationship nagambako waneno nti omuntu akunyiiza
n'amala n'akugamba anyway ebyo tubireke tutandike fresh nobuuza lwaki tubireka nga tetubisolovinze because unresolved issues in a relationship zireeta akabasa mu maaso nti omuntu ajja abizimba mpolampola normally relationship ezigaana nti ozimba mpolampola obusungu ezo issues zemutaresolvinga ogenda okulaba nti omuntu omukyawa ng'akoze akantu katiri bwe kakati ye ne yeebuuza nnyo naye akantu akatono bwe kati lwaki kali mutuusiza okukola decision bwetyo kumbe it is combined it is a pile of issues zembadde nga temuresolvinga so neeyo communication kintu kikulu nnyo. How often does your partner communicate to you? Munange muli ba wiiki mwalondamu olunaku ne mulutongoza nti olwetwogera oba once a month communication kintu kikulu nnyo mu relationship either yadde nga muli mwenna oba muli mu long distance kikulu nnyo nyini ddala. Nze nagamba sobola kuva waka nengenda ku mulimu nenkomawo nga sifunye kintu kipya kya kunyumiza mba nkulimbye otherwise mbasaagadde bwagazi kugamba kunyumiza mba nkulimbye kubanga already ebintu byemba nsomyeko obusomi ne byendabye bimala okuwa story y'olunaku lulamba lwonna. So omuntu how often do they, because communication ene tuleetera okubeera nga tuleeta kubanga tuli near each other kakati buli watabeerawo communication it creates distance temuyina kibagatta naye wabeerawo communication someone abeera alindiridde okomawo ddi because they know you have guest olina kyolabya you want to talk about it so abantu tweyigirize nnyo communicating ekikusanyusiza n'ekikunyiziza tetuyiga nnyo communicating bibi. Nze nomaliga n'ŋŋamba abantu neŋŋamba naye lwenkoze ebirungi nga temunsiima lwaki lwenkoze ebibi it becomes a big issue naye nga lwenkoze ebirungi don't even mention it temukiragana kukiraga nti it was good nate lwenkoze ekibi ne mukimakinga it is a very big issue and you need to talk about it, condemn it. Why don't you give me my flowers when I do something good? Nti okay really wakola bwoti but that was good kale wenkikola ngambiraawo this is good thank you for doing it because when akola ekibi togenda sirika kiba tekigira wati ng'okiŋŋambye n'ekirungi bw'obanga okola nti ekirungi kyakoze musiime ekibi kyakoze kyogereko because era si kirungi nnyo okukola kintu kikyamu n'otaŋŋamba anga kijja kula nze simanyi nti kikunyiizizza akati mu maaso awo otandika okukatinga apo ebintu ebimu we grow distant si kwe kunoonya buli omu n'anoonyayo omuntu omulala buli omu atandika okunoonyayo omuntu omulala kubanga tutandise tulina unresolved issues and ffenna tulina ego Omuntu teriyagala kukwetonda, teriyagala ku starting a conversation. You see relationship ezirimu omuntu alina ego nzibu because someone will just feel like I cannot do that. Nze sisobola ekyo okukikola. Nze mpozi nga siri wa mamba. Nze fabe mamba. Nalengabi bajeewulira abo. Ntandike. Oba weewulira nga tokimanyi nti okikola. Kisoboka. So ebintu ebyo biba bikulu nnyo. Lilian yaze n'ayogera ku finances. Nti weetaaga okumanya plans z'omwami wo oba mukyala wo balitunuulidde ki, baagala kubeera ki, kakati wonstatingira ky'oyagala okubeera. What are your plans to achieving it? Nze tongamba bugambi mu njagala kubeera millionaire. Yes, it is a very big dream and very beautiful. Oteesewo strategies ki okulaba nga you become a billionaire oba a millionaire. Bw'oba toyina strategy naye ng'oyina ekirooto, why are you dreaming? First wake up and draw plans. Because you are dreaming in Gotunula. You have a dream that you have not drawn plans to it. Kakati nze mbasagala dreaming in Gotunula. Come to reality with it. Ogambe kino kyenjagala naye njagala kukola ki. Abamu babeera ne kyebaagala. Naye nga kale olabe ekkubo lyakuto okwakiivinga kyayagala nga sibwe kiri. Tajja kyakiivinga. Kale oyagala kugenda Masaka naye ng'okutte ekkubo ly'ejjinja. Nga kituufu oyagala kugenda Masaka. Ng'olabira ddala kyayagala kituufu kirungi. Naye nga plans zaateeseewo in place okwakiivinga kiri nga tezijja kukola. So ekireetera ekyo, how we realize that is when we open up. Nti njagala kubeera kino naye njagala kukola bwe. Kati munno waakugambira nti
kyoyagala kirungi naye kino kyo drawings okutuuka wali kikyamu tekijja kutuusaayo kakati awo ne mu drawinga plans endala nze mbadde ndowooza okolebwa oti banaye temubeera na bakyala waka nga temubeebuuzaako abantu abamu abaami I used to looking down on women mulowooza mbu abakyala tebasobola kuba advising and we have a lot of women who are knowledgeable tulina abakyala abasomye nga they are very smart asobola okuwa idea nekukolera ne bwebeera business maama w'abaana oyo gw'oli mu kuleka ewaka asobola okuwa idea nekukolera mu business ye badde crumbling so tubeere n'abakyala baffe ewaka tubeebuuzeeko naddala mu bintu bya finances nze njagala nnyo omwami agetinge ready okuwasa ng'olinako wooli nti okay ndrowinze plan yange naye ku plan gye ndrowinze ntambuddeko ebigere bibiri kati kandeete mwana muwala tutambule olugendo luno olusigadde babiri naye tondeeta ku plan yo gy'otannatandika nako you don't even know where you are going to begin from that plan is yours you need to start kati nze nkusange busanzi tutambule kati bwondeeta tutandika okunoonya how we start it is wrong you need to start olete mwana muwala mutambule babiri kweyo financial journey kubanga n'omukyala abeera ne goals ze as women we have our own goals we want to have our own money not because that we don't want marriage we love marriage nze njagala obufumbo I love the idea of having a family and living work and going back to my family but also I don't love the idea of having a family that etakwatagana nga mmanyi yes nyina family naye ng'oluyombo oluliyo ewaka eyo nga ntuula ku mulimu ne ngamba mukama katonda bampesho y'omukaaga ku 8 nzireyo ngenda nze saa 12 mbanji fuluma ennyumba nti family eyo ebambi nnyo Lydia nakyogedde wano nti marriage is good ng'ofunye pattern omutuufu omulungi wofuna your right rib yo gye baawa katonda gye yakutegekera marriage ejja kunyumira naye bw'ofuna ribu y'omulala nga teyaliyo eyate nnyo n'ogikwakula mukwano marriage ojja giwulira nti ojja kugifuluma otandika okuba enjiri obufumbo simanya tebulina kiri bulimu kakati era nze saagala kukkiriziganya n'abakyala nga yaliko mu bufumbo n'atandika okufuluma okuba enjiri y'abaana abagala baleme kuyingira bufumbo why did you enter marriage in the first place what inspired you nti kati saawe eno wafuluma olimu kukubiriza abaana abagala baleme kufumbirwa that is wrong kubanga marriage is good that is how katono nnyo sorry okusalamu ekirime n'amakanisa balekerawo okuforcinga abaana okufumbirigana olw'okuba bakuliridde ne babuna samoni yonna nebeera kumwe ne bamaliriza nga batandise okulengeza bulaza gundi bulaza gundi oyo ne batandika obba pairinga ne bakugamba bulaza gundi oyo omulaba otya ye abaffe bulaza oyo omulaba otya ne bulaza naye ne bamugamba bulaza sister ono omulaba otya kiri nnyo mu makanisa g'abalokole ate ekintu ekyo kibi you pay these people naye nga tebali meant to be kyova olaba obufumbo bw'abalokole bagamba bumeneka nnyo not because nti abantu bano tebasobola kufumbiriganwa oba because they don't know what they are doing but because babagatta nga si bwe kirina okuba omusumba yalaba nga waliwo abavuka abasuumuse mu kyaki waliyo matchmaking kyekyo kyennyini akati eggulo nabadde ndi ewaka omwana nambuuza naye abasiraamu mwaganira ddala okola kwaya ngamba naye ofa kinensi ate amatali si kwaya enkwaya ekola ki mu muzikiti kale kati abo basajja amatali mulimu abakazi so no occasion to say matali where they are women so twaha matovu ababuulire sagala kuyingira mu bintu bya ddiri so ebintu by'obufumbo njagala nnyo abantu muli kyowulira ku mutima kyoyagala are you emotionally ready for marriage because whatever emotionally ready obufumbo bugenda kalubamu the idea of having that person seeing that person every day every day talinako wagenda laga buli lunaku lwokomawo omulaba bakulese waka naakusangawo are you ready for it nti bw'oba toli emotionally ready for marriage togiyingira kubanga egenda kufuula single father oba single mother okay so someone told me theory has it or it's an ideology nti married men on that okay like wolaba nti abantu abasinga okuwangala babeera ba married men whereas abantu abasinga okuwangala when it comes to women it's the single ladies so nga shading a picture how much men need women and how much women need men for us a woman can survive on their own being single you're independent you do your money you cater things for yourselves you can stay longer
Nekate abachala abafumbo basinga okufa, reason being they are okay sometimes like it's not as planned. Like you find that omufumba gumarabana aliye and all that, but you can change this narrative because at the end of the day men you mukadiwa mu living longer because you need women more. So that's how much women are important to you. So I'm sharing an anonymous chat. Someone was sharing with their parent about marriage. Yamogamba, Dad, I'm getting married. I want to bring my man at home and we visit and we continue with other Nicolo. And the father was like, the father was like, this is good news. I hope you are. So he begins to break down what the daughter should expect. Of course, Chemanya, I think the father is scared, but I don't know. He's like, I hope you are committed to each other. At the bare minimum, do you know why he loves you and what he is expecting from you, and vice versa, as in what also you expect from him. He's like, I understand the direction you need to take to avoid costs, and wedding shouldn't be about spending money, but making lifetime commitment through a covenant. And then he continues, so only ask is that you ask yourselves whether even whether even in their worst state, this is the person you want to be with for the rest of your life. It is easy to love the good things about your prospective spouse. The bigger question is, do you see, accept, and even probably love their bad things as well? Will you be able to live through their badness? Not trying to discourage you, just making sure you are clear-minded in making such an honorable decision of your life. Regarding the wedding, please find a church with good pre-marital counseling classes and attend them together regarding and direction and choose. So this father was told by a daughter, I'm getting married and all that. And this father was very concerned of, okay, you're my child, but are you ready? Are you ready of what comes out of marriage? Are you ready for this, for the other? Like Ngamubuza, like I have read that chats. And oftentimes people are never like ready for all that. Kwanga bakubuza, okay, you love, he's the man I want to spend the rest of my life with. He is sweet, he is caring, he is this. But is he the one, if he stops caring, you would still choose? Is he the one you would still choose when he is like vice versa? So, where should I go? What should I comment? You guys, what do you think about, like, okay, was the father overboard? Was the father overreacting? The father is married. Yes, he is. I think as a father, alabanga buvunanyizibwa bwo okumanya omwami omuwala we gwagenda naye. Era alina okubuuza ebibuuzo bino era nga kikulu nnyo naawe omwana owuliriza ebigambo bya taatawo. Oftentimes bwe tubeera mu laavu tulina nnyako twegamba mu laavu eziba maaso. Omwana ono mwagala nnyo. Mbusimanya nga I'm going to go, it's us against the world. But when the us hits you, where are you going to run to? Aren't you going to go back to the world that you left behind? So those are things we need to ask ourselves. Ekisooka kya byonna omwami ono akwagaza family yo, aconnectinze ne family yo, oba ali mu kubaawula buli omu akwata direction eddeeno n'eddeeno. Usually bwe tufumbiriganwa omukolo gubeerako abantu bangi nnyo, ne mulya ne munywa babawa advice mwenna. Naye bwe mumaliriza ku ntandikwa yakyo ne gye kiggweera mukomekerera abantu abo babiri. Mu nju yammwe waliwo awe mumanyira nti kati bino bya ddala. Because eno ffe tujja kujja tulye, nze sijja kukaana kujja ku mukolo. Nja kujja ndye, nja kujja nnywe, nkuba amazina gange bulungi nnyo, lwe mba nalwe yazisenduzeeyo. Naye bwe tumaliriza ebirabo byonna babibawa mu bisaanukudde. The following morning, actually not even the following morning, bwe mugenda okwebaka nga bino byonna biwedde, musigala bwaba babiri. Ffe tujja basombera ebirabo tubitwale gye mugenda okusula. Naye ebigambo bino bw'oba temubibuuzizza oba temubyogeddeeko before, enta tejja kujja after. Nti bw'otakikola wano mu ntandikwa bw'otabuuza bibuuzo ebyo. What does that man want from you? What do they want? What information do they have about marriage? Nti omuntu ono akoze anoonyezaako obufumbo kyeki. Because oftentimes for abakyala tujja kunoonya okumanya about marriage. Era ojja sanga omukyala bagenda mu misomo bayiga about marriage, you handle your man like this. How often do men go for those misomo?
A few of them do. Yeah. Naye ng'ate nabo bagyetaaga nti gwe ng'omwami weeyisa otya ewaka era mukyala w'omuhandolinga otya omukwata otya tekirina kubeera nti kiva sayidi eno naye omwami oyo kiki kyakwagalamu gwe ng'omuntu era akulaba atya mu biseera biri eby'omu maaso. I've had an opportunity to chat with men akulaga ekifaananyi nti ye omukyala amwagalamu biwanga bino byamugjamu. But before biwanga it was us. Nze na contributinga ku baana bano betuyina naye ate ono eyacontributinga ku baana bwobanga omulabanga object then ekyo kiba kintu kirala nnyo. But oluusi mu conversations z'abantu wano mu ntandikwa oba obiwulira nga bwabiisaayisaawo awo era abayakulaga yogerako awo ogamba nayinza n'okuba asaaga mu bigambo 10 byakugamba temuliimu kyankwagala nkwagalamu obwana obulinga gwe njagala obwana obukufaanana. Thank you, Farida. Actually, they are opposite to the whole idea of having kids with you. They don't actually love you. Naye bw'abalabalamu ko nti techa omanya abaami nabo babeera ne plans zabwe kwani gwazaala mu omwana. Kikulu Omukyala ono bwe muleka mu nsi asobola okulabirira abaana bange. Kakati oyo n'agamba kakati ono nja kumuwasa because ayinako waali tajja kummenya. Ne bwe mba muzaddemu abaana nti ku level wendi ngudde abaana bange bajja sigala basoma balya nga tebafudde tebabonyeebonye famire yaabwe ngagga kakati oli bambi n'akutunuulira nga kale skini y'enyuma ng'oli mulungi nga just the idea ayagala kukuzaala mu mwana oba nga muli smart like me I'm obsessed with smart men. I love smart men. Nze njagala nnyo omusajja omugezi kakati bwe mbanga njagala omusajja omugezi it is because saagala nnyo okubeera n'omuntu atapiikinga. I want me to give you an idea. Yes, njagala nkuwe idea and you broaden it mangu nnyo kati saagala kubanga nkikuwa nakirowoozaako I'm still thinking about it. I pause what did you say like kiba kimmenya so kati n'abaami bwe bati atunulira family yammwe n'alabanga yeah you have good genes family yammwe eri reputable terina nnyo misosososo so abantu tebajogera ko terina nnyo mpisa mbi so they want to have kids with you so gabeerawo ensonga lwaki n'okuddayo ku kyobuuzizza taata was just being cautious nga acautioning omwana ow'obuwala ono nga akubuuza olirwedde ebyo byonna wabirowoozezzaako yali akulengeza kyoyolekedde nti omusajja ono waali saawe yasobola okuvaawo either n'ayambuka oba n'agwa bw'aba agudde are you ready ojja kusigala okyatudde ng'era okyamulaba ng'omwami nga tomuyisaamu maaso kubanga abakyala byakyangu nnyo okukyuka okutandika okudisrespecting omusajja so taata yakola omulimu omulungi because most parents will not do that. Ngena ko hey mujaddi they will not tell you anything. Yeah, for them they just focus on the mukolo. Bwe musazeewo muno mumanyi nti mumanyi maamo bataata mujaddi kale fe tubalinze nga mutandika kutegeka mikolo naye obeera ne taata wo nga asobola okuba nga akulengezaako ebiri mu maaso gy'olekedde nti marriage is not a bed of roses wajja kubeerawo olunaku baba nga mwayombye naye ng'ate olina okukeera ofumbira omwami we ekyenkya because agenda ku mulimu ate okibike n'abaana baleme kitegeera nti mwayombye awo komewo wali nga oseka ate ku olwo olunaku omwami lwakomawo ne mikwano gye nga you don't have to be really angry because toyagala kukiraga mikwano gy'oli kakati mweyo si mukavuyo ako okomekereza obusungu bugenze bagenda okugenda nga muzeewo okay awo wenyine ngenda okuleta comment ya mwami Brooke William Chikomeko agambe guys you should also know that in marriage we are fighting almost every day but we do not tell people ekyo kyo kituufu nti obutabanguko bubaawo naye waliwo obumulumulu obutonotono bwe mwetaaga like obuteetaagala kusula because abafumba bwe musula nga munyiize tetwebakira ssaawa zezimu tugenda mbuliri ffenna kyekimu naye waliwo eyeebakirawo nga yo olugwa azibiriza bwatne wabaawo alwawo ng'ajja kuddamu afumiitirize ku kuyomba kuno kwe mwabaddeko kikyavuddeko buli wafumiitiriza obwongo butambula bwe buddukira ewooli ate yabadde amubibita alaba n'enkya bwagenda ewooyo so kibi nnyo okusula nga obumulumulu tebuggiddwawo buli obukula buzaala ekibi. Okay, thank you so much. Omwami Mukose and Old Anthony, thank you so much for watching. I think we should set the comments right on that. Mukose yagambye, how can one plan for a wedding on friend's budget? Always consider wedding depending on your budget, or can go in for marriage without weddings. Many think to be wedded in
in marriage. Yeah, but still, yeah, this makes sense. You're going to enjoy your wife alone. Why depending your budget on friends? Nti ebitundu 80 ku buli 10 oli mu kukiwa bakyalibo. Yeah. Why? Really, why? Kale awo amako n'agamanaging otendo 80 ku buli 10 kya bakyalibo. Siko okukwalira omukyala. Agamba mbu many don't concentrate on understanding each other, but they just consider omuntu wa wansi. Which is right. Abantu abamu tafaayo okugamba nti omuntu ono twemanye biki ebimunyiiza biki byatayagala. A lot of us tufa kukunze on me kiki ekinyiiza kyesagala naye wali olowoozezzaako gwe byokola oli abyagala. Why is it always about you? Kyovola aba relationship ennaku zino teziwangaala nti abantu beekulembeza nnyo ate ne beefuula abamu beewa nnyo importance mu relationship gye batali. Onojogedde nti omwami alina okuba nga akusupportinga in a relationship where a man is not giving you any support, financial, emotional, he is not, but he is there calling himself your husband. Kakati oyo abeera ali self-centered. Omuntu bw'atyo amenya okubeera naye. Okay, any other comment? Twaha Matovu, thank you so much for watching. Agamba abafumbo we muyomba kiki ekyeggulo. Kiki eggulo ku kyekiro muba muddinga. Bwe muyomba ku kyeggulo ku kyekiro muba muddinganye. Waliwo n'abatwalira ddala oluyomboze kugambye oluyombo ne bagenda mu lusirika. Ne lugenda ku kyekiro nga lulimu obusungu. That's true. Omwami Hassan, I think mumbe jja kunyambako kwera. Ani? Hanson. Jaji nyambako eyo comment. Hanson agamba nice to have you. Leero bangi ku mulamwa baawukanye n'ebyendi. Sweden as family marriage is being handled. Eno sente yange ate n'ey'omwami yiye period. Just bills. Bills byaffe. Education is free. My challenge, I deal with them personally because of my African culture. Omuzungu tamanyi lwaki balina okuyamba omuntu omulala. Sweden is live. Thank you so much for watching. Nje change. Thank you. Ekikyo. Ekyo buli omu akola ebibye. Kubanga teriyo okukolera abaana okusoma kwa bwereere baana amala nabo bakola ebyabwe. That is and it is your mentality na yes, Jerry, yes, and it has shifted from their side to this side. But anyway, the comments are so many and we are going to keep this chat flowing. We are going to reply some of you like even when the share has ended due to time, we're going to continue like replying all your comments. But due to time, let the princesses read one last comment and then we leave this place. Okay, I think I'm going to read Twaha Matovu. Yagambye nti awo mu kusigala ababiri we wali ensonga ate Farida yatugaana okukebera. Wabagaana okukebera? Twaha nakugana okebera kisi. Tomukanga princess read your last comment and then we leave this place. Njagala okusoma comment y'omukulu Arnold. Agamba to me I think women in marriage live longer compared to men. Family stress on men is head than women, hence reducing on their lifespan. Really? It's also possible. Yeah, statistics show that married men bafa mangu okusinga abakyala. Kweli. Anyway, yes, for me, I'll leave it at that. Yeah, continues anagamba before one finalizes marriage plans, he or she should always have time together with fiancé for some hours or time. This not only helps to bond, but also helps to identify hidden characters and behaviors. That's very true. That is very true. I wish before we go into marriage, they'll just accept people to cohabit so that you know if for you're some ready. time. Yes, like no over, genda like, yoko, no lava. No gamba, oh, nas no worrying as the medicine because if we don't, atona amanya di. Nenga mbade wana bali nnyo kuyada wetu atandikide paka ne tukomye guys, let's keep the conversation flowing in the comment section. We're going to start commenting. Wale wali agambe yakola mugo gwa Musa. Okay, mukole na yenga, marriage is not about mugo gwa Musa. Marriage is all about understanding each other. We have discussed, people are commenting. Please, let's learn. Mwade bala bali nnyo okuyada wetu atandikide paka wana tukomye. Catch you tomorrow on the Political Dice with me and Farida Bikobere. Bye-bye.
The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.